tukwaniriza olunaku olwaleero okubanga oli naffe, oli ku program Perception, oli ku TV Africa, oli nange Grand Abbot da West Zulu, nga tusinzidde Makindye mu Kizungu ku lusozi olwaddungu okubanga tukutuusaako programu eno ey'olunaku olwaleero, era nga tujja kuba tuyita mu nsonga zino mpola mpola oba butereevu, tubeere nga tuzikwasaganya, tubeere nga tuzekenneenya oba okuzimanya mu mbeera eyaazo. Njagala okuba nga making myself clear oba nga ne nteekawo ensonga zange okuba nga zirikirya musonyiwemu ekizikiza ekyo kyemulaba naye tekirina buzibu. Ekisinga obukulu information, ekisinga obukulu ye bwino bwe tugenda ogendamu awo, naye nga bajja baba bakitereeza mu kaseera ako, n'owekitatereezebwe ekisinga obukulu ye bwino. Kyetusinga okwagala kubanga tulina kyetuyita the African mind eri conscious. Nagamba the African conscious mind oba obwongo obumanyi obw'ekifirika bulina okuba nga bulina base oba ensonga enkizo ennyo gye bulina okuba nga buteekako essira. Era nga nkugamba essira lino ebiseera ebisinga lina okuba nga lya nkizo oba nga lya nsonga ya mwanguka. Kuba nagamba singa the African conscious does not impose itself ku basic relationships eziri critical mu kufuga obulamu bwaffe, basic relations that are critical in governing our lives, nga zitu making a productive, it means they can't be bases, teziba nsonga ziri awo. Nagamba information, amawulire oba bwino nga tomutadde mu nkola taba bwino. Kitegeeza tegaba magezi ga Africa ag'omusono. Nkitegeera ku lw'ensonga eyo, kubanga information without application, that is total stupidity. The African consciousness, if it is not patient with patience, if it is impatient, nga tegumiikiriza process, kitiibwa, nkola, mazima na bwenkanya, nga amazima n'obwenkanya bivaayo ne bidibaga ebigendererwa byabo. You pick my statement. When we find truth and justice that is infringing the self-interests of those who are making you stupid, and then you choose to respond to those who make you stupid, oba tolina African consciousness, you are not even fit to sentence ndi mufirika olina byomanyi. It is not conscious, African consciousness, if it is not reactive or if it's not reflexive. You have to reflect over from the state of anxiety and stupidity to a form of procuring yourself a crown, engule etula ku mutwe, that will be recorded in the whole of those abakola oba abalwanirira okubeerawo kwaffe ng'Abafirika. It has to be balanced. If it is not reflective, it is not balanced, tolerant oba progressive, it is not African consciousness. Nagamba tekiba conscious bwe kyesanga when it is only, its only response is to disagreement, is virtuous or binarism. Wekibanga kyesinzira ku binary oba, that is not African consciousness. There is no consciousness outside of a critical thinking
tewaliyo kumanya kwa Kifirika kuli bweru wendowooza eyo evayo neyebuuza naye lwaki. Why? Critical thinking skills. Leave alone basic thinking skills. Zitegeeza leave your mind to do what it's supposed to do, to think. Leave it to be done, but critical. Why do I have to think like that? Chikwebuzisaako lwaki ku mbeera eyo. Chikuleta chetuita African consciousness. Kubanga it serves to isolate and quarantine the world from curious ignorance and building stupidity mixed in which hubris and bigoted, or how can I say that one? How do we got it? How do we put it? How do we define that one? Anti-intellectualism, that is the basic word. Tewaliyo ndowooza ya Kifirika eri bweru wa ndowooza ya kwebuuza lwaki. There is no African consciousness that is outside critical thinking. Why? Because African consciousness serves to isolate and quarantine the world from curious ignorance and building stupidity mixed in with hubris and hereditary, it's not even hereditary, mind-painted anti-intellectualism. Mwembanchifurezinze bwentyo. Okutegera kwa Kifirika kukola mu mbeera ey'okwawula. It isolates that is not African, that is not fit to be defined as an African way. It isolates that and it quarantines. Kiteekawo olugo ne kyawula. It quarantines the world. Kyawula ensi okuva mu what we call callous ignorance. Moje musabe ne babakubira ebidde. You know how we have been very, very stupid. Because let me rephrase this statement bulungi osoko gitegere. There is no African consciousness outside critical thinking. Okay? African consciousness serves oba ekola isolating okwawula n'okuquarantine, to make a quarantine okola olugo olwensi from curious oba callous ignorance. When I say callous ignorance, statement zino zeka temuzitegeera bulungi olumu nenga abazitegeera muzitegeera. When I say callous ignorance, you know, asomesa bagamba I don't want chorus answers. Naga 16 times 4 mwena ne muwani ne mugamba ne muwa answer. Over 12 times 2 mwena ne mugamba 24. Teacher gamba I don't want chorus answers. So African consciousness ejjawo kye tuyita chorus ignorance. Chorus ignorance yeno ne bakuba wagadde ne mugamba habazaava eri bakubye ebidde service y'okumakya etandise. Mwenna you respond chorusly. Mwenna muddamu ekiddo okiwulidde ne muwulira when the crier is crying, so called the muwazin ngali wali ha ne mugamba sawa zikoze eki. And to make matters worse, these Africans abalina that dedicated ignorance tebasoka na kutunula ku sawa na kubala budde. Kasita muwazini ayita esawa zeziba zezimu zeziba zezo ajegeera bagina muwazini atuse what if katugambe singa kiba nga mutabani wa muwazini yakutte sawa nagizayo dakiika 3 emabega oba 5 bwayita ne mugamba ziweze zennyini ne muzuukukira okwo. That is called chorus ignorance. Kyovulaba abazungu bafubye nnyo okubajjako enkoko zammwe zaffe z'ekinansi kuba tugamba omumwa gw'enkoko wagukutte togirinda nako okolima watuuse dda kubanga zaabala. Nagamba bye bimu ku bibuuzo ebyali bimbuuziddwa byali ebi bibiri ku eya bye nali neebuuziza ne ngamba ababimbuuza baali balowooza. Oli basooka ne bambuuza ekimu baakimbuliza Ishaka. Oli yambuuza n'angamba
Rwanda but njagala okutegeze enkoko ebala etya obudde nemala zino ssaawa bweziti zino bweziti ne zino bweziti neŋŋamba ono ki kati ffe abasoma animal husbandry abamanyi poultry oba poultry abamanyi ne ecology nalina omunnyonnyola nga wekigira ekibuzo ekirala kye bambuza calculate operating etya etegeeka etya digit nemanya nti 8 gatako 8 nonyiga equals ziringe zijjewo nekomyawo answer nga nina omunnyonnyola x register ne y register eza calculator ne gye tuyita the 7th digit sequences neŋŋamba enewe kasita beetaaga kusoma so kati enkoko zammwe zino ekikindeseza ekyo mbadde njogera ku kyenkoko ne chorus ignorance yakookolimanga n'omanya ssaawa ziweze bwe ziti kati mulunda nzungu tezikookolima you are not connected to nature muli ebintu ebitamanyi na budde they don't even know time that's why you respond to what we call chorus ignorance you are in a circle. Mu photography tukiyita circle of confusion, but African consciousness China is serving to isolate and quarantine the Africans and the world from chorus ignorance and blinding stupidity. That blinding stupidity, Gemuina, that arrogance of misinformation and the defense of what you don't know, Gemutekako. It is mixed with the habitus and what we call painted on or forced onto anti-intellectualism. Kyofula bagamba tomuwuliriza oyo byayogera mwana wange ajja kujja mu ddiini yaffe eddiini yammwe jjajjawo ne jjajjawo naani yagitandikawo kawenkene temutusi. Don't be stupid nga mwogera ku baana baffe abato mwe abakulu. If you chose to be stupid, you chose your route. Muleke abaana abato batandike to choose, don't force them. Bwe buzibu buno bwe tulina tubeera ndiwulira nnyo wano nga mukuba essimu tugenda kukola tutya kubanga abasajja baatusensera awoza tugenda kukola tutya akuba essimu yeeyita Peter enkya oba luli akola ne pate mujje nabatizza abaana then this same stupid foolish entity, I don't call you an African nga weeyitaga amanya those toilet names, okay, avaayo still najja nagamba tugenda kikola tutya nga tugize abagira bare John tojjako TV mugende muzanyire eri Joshua to then yabuza answer. You look at you anyway bagamba you can't reach out people by attacking them. Nze I don't attack anyway. Let's make you kolasako yo ogambe space ekweyimiridde wano, the space that is before you ngokoze what represents your real knowledge gamagezi go goloza gomanyi. Then you say and whatsoever that I think I know and that whatsoever I may think that I know nekyo kyonna kyendowooza kyemanyi they are represented in this circle. Then ogambe I should keep in mind olina okiteeka mu bwongo that there is much more to learn. Waliwo bingi nnyo ebyokuyiga okusukka ku nkulungo y'okumanyako beyond your circumference of awareness. So your circumference of awareness eri ntini kyovola bamumbuza solution and you choose to be stupid. Tegeera kyokka abantu bennyini betusomesa kyenkugambe we call it critical thinking in Africanness. It asks questions. Quaranting the world from chorus ignorance. Chorus ignorance yo gye bakubuza erinnya lyo gwani noyogera akandwanaho ne bagamba ery'eddiini. Bw'ogamba nti ery'eddiini noyogera James. This fool akubuziza ery'eddiini takubuuza ly'abakatuliki ly'aba Seventh Day ly'aba Protestant lya Buyisiraamu, because they know the program of foolishness so-called religion of the slave master. I'm not speaking about African conscious religious doctrine, okay? So get up with you. I'm speaking about that invaders doctrine gye bawandika paralyzed copy ne bagikuteekamu. Bw'ogamba ery'eddiini James ng'awandiikako kyokka muba mujjuza form nammwe abakola ebigezo
primary level oba PLE oba Universal Certificate of Education UCE oba Advanced Certificate of Education UACE eya senior 6 bagambako surname then ne bagamba ekigambo other name erinnya eddala ne batekako ekigambo nickname eddala oluusi ne bakuyita tekubaako kigambo religious name naye these programmed fools akugamba erinnya lye ery'eddiini lye eririwa ku foomu teririiko and you copy ne musigala awo ye nga lwaki sikudaalira mmwe ne mbaduulira kuba nasoma manyi somehow naye kwata okusoma tekuggwayo kuba simanyi nnyo naye manyi kweyo point gye mwogerako gye ndi mu kwogerako I speak what I know. So that anti-intellectualism, African consciousness chisels away ekwata chizo ne jawo kubanga consciousness is only content with the truth kwe kutuma obwino aina amazima. It does not sit well with the myth, history, pseudo-history, open lies, poor scholarship, bad logic, regardless of who the beneficiary or error may be. African consciousness because it's the only content with the truth. Tetula, it doesn't sit with myth, history. Tetula, nebyo bya kulimba limba. Tetula nechetuita pseudo history. Nga mumanyi abamanyi biology what we call pseudopodia, something ekitatambula naye nga kifojinga engeri gye kimuvingamu. If you study the locomotive oyogera science nga banana banyiiga naye temujja nyiiga. That is what we call African consciousness. It doesn't deal with the pseudo history, pseudo PSEUDO. It doesn't deal with open lies. It chisels them away. Poor scholarship nga olaba ya UPE ne bagamba nti abayingira primary buli mwaka bawera akakadde kamu n'emitwalo 87 ne batuula ebigezo ku P7 nga bali emitwalo 67 no emitwalo kale 6 kati ne twebuuza abayingira akakadde kamu n'emitwalo 87 nkaga ze zitudde akakadde kamu n'emitwalo 2 balagawa bafa tebakola ki namugamba tuleese okusoma. That is pseudo history. That is poor scholarship. Poor scholarship. Poor scholarship. Chovola boinotekako sente oba osasule yaka oba masanyalaze wa oba oteekeyo obudde okulaba program perception osome. Kuno kusoma si kwa bwerere. This is not universal education. TV Africa the studying we can send buli omu asome naye nga ataddemu effort. You indulge your intellect to write down onotinge owulirize kyetugamba okoleyo oteekamu peeni ekitabo n'owandiika n'oteekako TV n'osasula no ebyo byonna. It's not universal kubanga you know it's called universal primary education UPE. Omusajja omu yagamba basomere bwerere ekitegeeza oba osomedde bwerere oba osomedde bwerere kubanga toba tolina kyoyize. Ekyobola batandika akadde kamu n'emitwalo 8 nkaga ne gituula ne bafunako first grade obanga omutwalo nga gumu oba mwemeka ne bagamba tutambula tugenda maaso. Programmed foolishness. That is called poor scholarship. African consciousness doesn't deal with that. It doesn't deal with bad logic. Not only problem solver, regardless who the beneficiary or error may be. Obagwani, obagwe president, obagwe papa, obagwani, obagwe pastor, the conman, obagwani, obagwe honorable, so called honorable. I say again. You are the minimizer of the sinisters, or you are the mimicker of the sinisters, so called the minister. You are a sinister and you are mimicking sins, a star of sins, mimicker of star of sins, so called the minister. We don't care. African consciousness doesn't want to know. Because conscience has a permanent disagreement with error. Period.
okumanya okw'ekifirika tekukkiriziganya na nsobi ezo. It does not engage double standards, hypocrisy and self-serving one-way moral window. No way. African consciousness teyenyigira mu bintu ebitatuukiridde ebyobulyake n'ebyokwegulumiza omu yekka mu mpisa eyo nga tosuuse tunula eri ndala. Consciousness, African consciousness asks questions. Ebuuza ebibuuzo. The questions, am I a better human? Ndi muntu omulungi? Or am I only the mirror of my operation? Owa ndi kifaananyi kyandabirwamu mu kunyigirizibwa kwange. So-called Christians, Muslims, Seventh-day Adventists, Pentecosts, all that gambled ignorance in one basket that has holes. Do I make my point clear? No apology for anything. Anyway, because African consciousness is here. Katimanya, Emandua is African consciousness. They are telling me to you speak to those people. I'm enlightened or just ignorance. This is what African consciousness. I'm just ignorant. In what we call shabby rags. You know, when I say shabby rags, we have a matai. Where to get at you, you hang yourself necktie, or yamba dama koti, otademu munda bakaitakachi, kamunywantuyo, otademu munywantuyo, olumala otadeke sati, no tekamu bascoat, no tekamu muguwa mubulago, no wesiba, the body doesn't breathe. No take a catch sat, no sibaneno, calf links. You know when they say calf links. Calves, we want to take a camping, or take a car. You link your hands with the you calf your body, go take a camping or not to breathe. No surake coat, a single kunyumebaya black, and I'm said you remove your amsana to absorb. You don't let the body to breathe. Are you know Bulam? You don't do. You are putting on what we call shabby rags. Clothes those are called shabby rags. These are called intellectual attires. Intellectual attires. Nemutunula bamwe bagamba kasibe enviri katugamba bitya kasomesanga tomanyi na spiritual antennas. Anyway, let me teach you anyway. When you see these three, that is called God the Father, God the Mother, and God the Son. That is called the Trinity. Kukrauni yangenge today. If you don't know that, learn it from me. Anyway, siche chande senyo, but we are here to learn. African consciousness asks questions. Am I a better human? Or am I only the mirror of operation? Are you the mirror of operation? Yes, you are. Because you call yourself. Can I drop it there? John, toilet. William, it's a penis. Joan, with all those ones. Can I drop all your names anyway? Can I mess you up with what you don't know anyway? You call yourselves you are a mirror of the operation. African consciousness asks, am I enlightened or just ignorance in shabby rags? You are ignorant in shabby rags. Because this is all some disenfranchised people have become. Abantu abalemeddwa okweronda kiki kye bali, you have been disenfranchised. You don't decide. You were kidnapped. Gwe taatawo ne mama wo teyakubuza kubeera musiraamu oba kuba mu Seventh Day oba mulokole oba neki oba mu Protestant oba mu Catholic. You are chosen at a tender age, programmed, and you are duped, hoodwinked, fooled. Now when we speak about that program of foolishness, why I'm not a Christian, or I'm not a Muhammadian or a Jesusism concept or a religious piece or whatsoever, then your psychopathology ngerinya obutumbavu bwo obwakuwerekerwako omanyi twarundanga obumyu nga bagamba mpereka akamyu nja kukomyawo
bakuwereka obutumbavu, then you defend kye bakuwereka. African consciousness doesn't want to know all that. It asks, are you enlightened or you are just ignorant in shabby rags? Because this is all some disenfranchised people have become, oppressed as wicked as the people who oppresses them. You have become wicked. Ngaba baba nigiriz. Okay? Let me speak why I'm not a Christian, why I'm not a Muhammadian. I'm coming in there. In the topic, but let me philosophically give you the African buffet. African consciousness empowering. The African conscious empowerment also means giving African people the tools to think critically, and then they act morally. So, tubawa tools in African consciousness, but tuwa ebyo ebikozesebwa ebituletera okulowooza okwebuza kino kyatandikira wane wane kino ne kino kuba amagezi gatandikira kuffe. Then bwe kimala nga kivudde ku ekyo ne kivaayo ne kitwongera okutuwa engeri gye tweyisaamu mu mpisa ey'ekifirika. Because why? A simple person looks at a problem and tells you only what is within the vicinity of their immediate senses and base emotions. Omuntu ali awo, a simple person atunula ku kizibu n'akugamba mu biki byalowooza mu ndowooza ye yennafu nekingeri gye bimuyisaamu, their emotions nga we muli eyo, oyo antichrist, oyo anti-chi, oyo anti-chi. Anyway, mukwate obutabo buno simple. Have these books near you. How do we call them? The Bible, the Manual of Human Control. Have it near. Nga tugenda okusoma mu dakiika ezijja okuba eddakiika nga 7. Mutunula ku ebyo, you base on your emotions. Kati mwanyizemu dda. Ayogera atya ku Allah waffe, ayogera atya ku Jesus waffe, ayogera atya ku Muhammad waffe, ayogera kine. You are defending something from people who sold you into slavery for 400 years. You hear politicians nga bali wano bwasama with all their political diary. America jetu yambe. Oh, abantu abatwala bajjajjaabo, they were feeding, they call it rectal feeding. Ng'emmere bagibaliisa bagiisa mu kabina wansi. Bweyagala era bajje bakuyambe. You look at these fools. They are not African conscious. They are in shabby rags of anti-intellectualism. Okay? A person of deep omuntu, that African person of deep consciousness, reads asoma masekatiga emisitale, reads between the lines, nalaba the subtexts, understands the deep motives, appreciates Nayus, and then predicts 5 steps ahead, and does what? Offers a sagacious assessment beyond the boundaries of their sense. This is called African consciousness. Black people. Abantu bonna balina emirandira gye bava. All people are rooted somewhere. We call it Gazari in Medunecha. We cannot prove right and wrong by mere logic. Because all values at some stage must be anchored in some fundamental elementary truths held by a conscious community. If you have a conscious community, as black family ya perception, we can find what we call ensonga ezenkizo ezemirandira ezomusingi, the fundamental, all the fundamental elementary truths held by the conscious community, community y'abantu abo ba omukungano oba enkuyanja yabo abamanyi kweno program. Kubanga African consciousness ina structure, ina emitendera gyegenderamu.
ate emitendera egyo giyina kye tuyita enneeyisa n'ennono ezibigenderako. Ethics are attached to that structure. So what that means is that is at the foundation or the foundation of everything is a moral compass which governs behaviors and attitudes. It doesn't float around. Therefore holds people to some tangible values. Nsomeseza economics wano, ebyenfuna, nsomeseza ebyobulamu, tusomeseza obwongo okuterera kyembadde ndiko wano. Kati now I'm going to go to the money of stupidity, tugendeyo nayo tulabe. I want to make your minds right side up, kubanga you are upside down. Now I want to make you right side up. Okay? Tusomeseza ku byafaayo, but still muba era mukyali abantu abasama out of ignorance. Ni shaberags omuzungu ya internet tukusomeseza Philippe Migwali nkuraze ko ba controllingira aba National Aeronautics and Space Administration je bayita NASA. Flight director waabwe mu Kigamu na Uganda yagamba satellite egende wanegende waliyedde wali zino zigire bamuyita kwashi abaroho munonye kwashi abaroho amuga flight director. Nenkutegeeza ne motoka from composition nga bazitandiko zikola mu soya bean soya mwe bakole motoka first ones. Era still oyogera omuzungu yakola ekyuma. You don't know what these blacks bibakoleri. Still you choose to be stupid. Now let me attack that ignorance and choose it our anyway surgery. Let's do what we call mental surgery. Or in neuroscience akwasaganya obwongo abamanya abasoma neurology. Surgery aba painful ku bwongo naye ate it heals. Akitegeera kyovolaba mu church kastofuka conscious nga wakulirayo. Me I was a pianist nga ndina muyimbi mu church. Simanyi lwaki bankuzaayo nnyo naye kati nakimanya. Because the mind does not teach what it doesn't know. Obongo tebusomesa kye butamanyi. Oloza singa zino zonna scriptures manyi singa sali in that program of foolishness. So I define foolishness because I was foolish in that program. So woboli in that program you are foolish. That is my humble opinion. I know. Singa sali yo. Singa simanyi bikolebwa mu mass choir. Can you imagine? I wasted my time. Nga nyimba za nawandike nyimba ezigenda ne mu 10 ngana. I'm a very good person mu kuyimba. Nali nyimba alto ne tenor. Ngate ndi pianist. So I wrote those songs to program people. I wish enyimba ezo kuze ababeranga mu church, if I can just get bisatu byakuna 3/4 of those ones I made foolish. Then I make them right side up. Njamanya nchigize, but naino kubayo nchitegere so that I may become erect. I was impotent. Nalisi na manyi ga bwongo ga kisajja. How can I define that? I was mentally impotent. But when I was mentally impotent, I was picking the program of foolishness and I was questioning myself. Nenebuza. Up to when atuka ne wankati tojja kuddayo ningamba te lwaki munzijjayo nga gye mwankulizeeyo tojja kuddayo okuddamu olaba nga ogenze mu cathedrals of commerce tojja kulya mmere tojja kukola kiwano. So I was getting addicted to the program of foolishness because nothing in the world is more dangerous than sincere ignorance and conscientious stupidity. I found myself out. Can you imagine? Mu kitabo ekyo kya Man of Human Control kitugamba buli lunaku onajjanga mu maaso ga Mukama Katonda ng'oleese oluyimba olupya lw'onaayimbiranga Mukama Katonda ng'olwatula n'ebigambo byo alusiime. Naye okuyimba oluyimba olwo lw'oyimbira Mukama Katonda in the program of foolishness mu church olina okufuna pastor
akwasaganya ebyokuyimba Miracle Valley Cathedral so called Miracle Center wakayanja muita Pastor Mekako nakuyisaamu ne mugenda aba mass choir ne bakuteeka ku line. Now gwe yayiza Bible gambo je n'oluyimba olupya oluyimbire Katonda asanyuke buli lunaku onajjanga mu yeekaalu yo. Munange eri be ba deciding ani anayimbira Katonda nga bakwata list. Choir evudde gundi weeri titenatuuka bo tebajja yimbira Katonda. A person decides for who should sing before God. Choka Bible gambe najjanga n'oluyimba olupya. And to make matters worse, bagamba mass choir reso oluyimba olupya nga Zulu ye yaluyimbye. Nga yaluyiyiza. Ngalweruya there is akayimba ako ntuka nenkayimba mune ngamba walayi akayimba kano wakayimba kasiriwaza bangi ng'okyali nawe mutumbavu kagenanga bamuta nga bali baddamu bamuta tikulwange ngevada kulwange kakano tikakano mulamu mbukati ate mulamu kale nno nga bali baddamu kale nno tweyanze lwakuba yayatuwonya bamuta nyonyo kulwa nyonyo kaka nyonyo mulamu kale nno bamuta ate mulamu. The song was enjoying. If you make sense out of it, it doesn't make any sense anyway. It shows you how people are made to be stupid and accept stupidity. That's why I'm not a Pisonian component. I don't prescribe to the piece of papers. Now that ignorance and conceit, yes, stupidity has to stop. Do I make my point clear? Netubera yeyo. Nebagira. Kati ate. Anyway, I arranged some work. Nemuwandika tusome. Mbajeko reading phobia. Mudachiika 5. Nziri sawa 10 ne dakiika 5. Segeza tunayo esawa emu. Those are 70 minutes. Now, in 45 minutes, Mr. Mbogo give us the book. Tutandika okusoma mpola mpola. Nabiwandiise nga njagala tusome tugira. I don't want just only tell you. I want you to read. Give us the book. Why I'm not a Christian and why? Why don't you speak about Arabism or Mohammedism? Because the component came from there. Nkugambe lecture olunaku olwaleero enaku z'omwezi 28 omwezi gwa Gatonnya 2019 ereeteddwa okusomozebwa n'okubeera nga eri inspired ku kye tuyita the consistent consumption oba assumption endowooza ebaddewo ey'abakristu nti singa if I believe the Bible were true, I would become a Christian. Okay? Nedamu negamba nti nedamu netugamba nti there are several reasons why my African actuality, the leading of which is the idea of a white God high power, is not probable in light of current scientific data. I can say scientific data or African data. Anyway, lwaki sikiriza in that what? Concept. Okay? Bwetuddayo negamba waliwo ensonga lwaki African actuality yange teri mu nsonga eyo. Netugamba ekiddamu ekyokubiri, the second of which is I do not find the state of the world in accordance with an idea of a white God, loving and merciful higher power.
I don't find that reason at all. Sijirabirawo ddala n'omulundi n'ogumu. Okay, let's scroll down, we go. Then ku nsonga eyo of which wetugezaako okwesonga, waliwo ensonga. There is the fact that the basis of this essay shall be about, I do not find your biblical God fit for worship. Nga twakola is not fit for worship. Lwaki? Because of course of olw'ensonga eno wajja kubawo ebiseera, there will be sometimes nga njogera as if nzikiriza mu Bible when in fact I do not. Sijikiririzamu. I plan to examine the Bible with critical inquiry. Scroll, we go on. I plan mpulaninga with physical inquiry. What the scientific evidence and whatsoever the facts. It shall be an application of my emotions. Chigenda kubengeri jenesa regarding compassion, love, mercy, and patience. Or you can call it even what? Justice. Okay? Konsonge. Nsubira, I hope to explain okunyonyola bulambulu kufunyo why that biblical European attackers or Arabic God are depicted in the Bible are violating ideas ezanze okweyisa my ideas of moral being. Kino kigenda kukolebwa mu topics nyingi zembadde nga nzijjankola n'endala, and it's not going to go away. In these topics, each pointing out how Jehovah is under what? Scroll and then we see. Jehovah is under, and then I would utilize Bible verses of supporting claims to consider. Okay? We shall be even trying to consider to be logical reasoning. Mundowoze yamagezi. How would be the time? Okay, now would be the kekasera okubuza to ask you please to take out your manuals of human control or your Bibles okufuna consultation okwebuza ku byengendo okwogerako. Nja kubanga nsaitinga verses ezimu okola brief overview ntangaze ya katini nekugamba sina space ya kuandika verses zonna mu lecture yange eryolwaleero. I especially don't wish to spew out so much information that I run the risk of overloading those people who dislike reading. Sagala kuba overloading. Abatagala kusoma. Now we go on the concept of hell. The first concept grandabot jatandikidde nako tugiseeki hell. Okay? But tutandise nengamba hell nekugamba of course ye mother ye mama w'ebizibu byange byonna ebiri mu manual ya human control. It is perhaps the most despicable and hideous of all the Christian God's crimes. Emisango gye gyonna n'ebibi, it doesn't fit in the African mind that Christian God has all those crimes. Nekugamba indeed the cruelest of all concentration camps, certainly far worse than the ones created by the Nazis. Zebagamba eza Hitler concentration camps ziyatekamu bebayita Rhineland bastards. Not Jews, they were not Jews, these were black people, real Jews, not Jewish. Bano babayita aba Jewish abegomba to be worst of all. He's the very cruelest animal that has ever been preached to the minds of black people. Scroll down we go. Oh, you've gone so farther. Described biblically as the lake of fire. That is called the hell. The Bible bagita lake of fire. The place of eternal torment with whipping and garnishing of teeth. Geyena nti kyekifo ky'okubanga ogenda kukaaba ebbanga lyonna okubwe obeere ng'oluma amannyo. The concept called Jesus
which is called Aurelius Copernicus Piso. Yayogera mu Mark chapter 9 verse 24 to 28. Anyone, can you turn your Bibles to Mark chapter 9 verse 24? No, verse 42 to 48. Mark chapter 9. Nze natuuseeyo dda. Wagamba we wati. Nga wolaba that it is better to commit suicide or self-maiming than to be delivered unto hell. Mark chapter 9 verse 42 to 48. Wagamba we wati. From 42. If bachita temptation of sin, ye topic yacho. If anyone should cause one of these little ones to lose his faith in me, it would be better for the person to have a large milestone tied around his neck and be thrown into the sea. Omuntu yenna anasomesa abantu obutanesiga kyetaaga omuntu oyo asibibweko ejjinja eddene asuulibwe mu nyanja, which is called the lake of fire, Gehenna. If your hand makes you lose your faith, cut it off. Omukono gwe guba gukuleetera obutakkiriza gutemeko. It's better for you to enter life without a hand than to keep both hands and go off to hell, to the fire that never goes out. Kya mugaso nnyo ogenda mu ggulu, mu kifo ky'ogenda mu Gehenna ng'olina omukono mu kifo ky'ogenda nagwo nga gwakuleetera to sin. Kyandibadde kya mugaso okubanga togenda nagwo mu ggulu mu kifo ky'okuleetera okubanga okola ki? Oyonoona. At least in matter of the fact, neddamu negamba ku 45, and if your foot makes you lose faith, cut it off. It is better for you to enter life without a foot than to keep both foot and be thrown into hell. Nti kya mugaso nnyo kisinga eri gogenda mu bulamu ng'ogenze nga tolina kigere mu kifo ky'ogenda mu Gehenna ng'olina ebigere. Now question yourself, why would the God create me with foot ebigenda okuntwala mu kemebwa? And simply n'agamba oyo ajja kuba n'engalo empanvu nga mubbi, kati kamutonde nga talina ngalo mpanvu asobole okujja mu bulamu mu kifo ky'ogenda mu Gehenna. Why would he create you n'engalo ezo? Now that is logic. Okay, that is very logical. Neddamu negamba nekugamba, so according to the Bible, I assume that all here we can agree that there is an existence of hell, and that hell is the worst of all circumstances in the Bible. Very worst. Temuddamu kutya ebyo bya Gehenna zaabwe ezo. You have to act morally. Now, knowing this, let me indulge you as to why the existence of hell paints the Christian God as not fit for worshipping. I'm a modestly compassionate individual, rational, moral person and nurturing. Ndi muzadde. Mu byonna ndi taata. Era nteesa, I propose this to you. Nkikuleetera ng'ekibuuzo as a human question. Mwenache mwina okuba baba Christians, ba atheists, ba Arabians or Mohammedans and whatsoever. Mwena, you can safely say that if there is a biblical God, that he is your greatest thought magnified. If there is a God of the Bible or the Quran, he is the greatest thought magnified. Yendowooza gye mugaziyiza ennyo kwezo concept ze baba ne mwerabira ezammwe. Naye nkugamba, whatever emotions we feel as humans, being created in his own image, God is infinitely more feeling. Whatever emotion byonna bye tuwuliramu ng'abantu mbu twatondebwa mu kifaananyi ki, kitegeeza Katonda ye feeling ze tuwulira ezitakoma. For he is the creator of all things created. Waba ye mutonzi w'ebintu byonna ebyatondebwa. Nkikkiriza that this concept is pretty safe to assume. Concept
eba safe buli omu okubeera nga agyashuuminga n'agirowoozaako. With this being so, okwagala kwange eri muwala wange, my daughter, must be fraction of God's love for his children. Point eyo oba ogitegedde. Wemba nze njagala nnyo abaana bange benazaala, kitegeeza there is a fraction, kitundu okusinga ku Katonda kw'abaagala, nange nina ekitundu kye mbaagalako. Okitegeera? Waba y'abaagala nnyo nga yasinga otwagala, nga nze nina omwana owange gwe nazaala nga mwagala, kitegeeza y'abaagala nnyo ate yamwagala nnyo singa nze. Ne nkugamba, speaking as a father, nga taata nga nze, nkyogera safely that omwana wange bw'akola harm enkya, if they have to commit the greatest harm upon me tomorrow, I would never wish them or her harm. Wampisa obubi ennyo, saagala ate ye ayisibwe bubi nnyo. Why? Simply because she is my creation, aba wange. If my daughter were to mime me, nankopa neyefuula kitange, nanjogerera bubi and slander me, etc., I would still love her, mba nsigala mwagala, because for my instinct and emotion demands of me to protect and care for her regardless of her actions. Oba yeyisiza atya obawa, mba nina omukuuma n'omwagala. Much like all rational beings, the animal kingdom included, because tuva mu kingdom eyitibwa ki? Animalia. Abasoma classification, kingdom, phylum, class, genera, species. Abakolako by the way baita dichotomous key. Anyway, tuveyo sibi byatulese. Ngamba, so now I pose a question in take away chibuzo. Why then would God condemn his people to hell for something as menial as lack of faith? Tokiriza na kusindika mugeyena. If he is not infinitely more so loving than me, why would hell even exist? Waba ayagala nnyo abaana be nga abafaako nnyo, lwaki oteekawo geyena? Okay? The loving would, somebody who is loving would never condemn his own children to everlasting torment, especially one that proclaims himself for having the very essence of forgiveness. Katonda, if he says, we can stop there, hold on there. If he says ayagala nnyo abaana be, God loves us very much. Omuntu akwagala ennyo lwaki akutegekera akatwa? Why would somebody, omuntu akwagala ennyo lwaki akutegekera akatwa? Okay? Why? That is, it doesn't fit in the courtroom of my mind at all. Kiba tekijja mu courtroom y'obwongo bwange n'omulundi gwonna, kubanga omuntu akwagala ennyo bw'aba agenda kutegekera geyeena, ng'agenda kutegekera bw'ogenda okufiira, nti singa tonzikiririzaamu ngenda kusuula mu geyeena eno, ngenda kuteeka eno. Lwaki wanzaala in the first place? Lwaki tozaala bukiri abagenda okukkiririzaamu bonna? Why don't you create those ones who are only going to have faith? Why do you claim you love them all and you create those ones who are not going to have faith? If you apply critical and basic thinking skills in the matter of the subject, the situation doesn't fit. You can't at all say mbagala nnyo nti the piece of papers nazigamba, instead ogenda muguru n'ebigere oba ogenda okusigaza ebigere tekiba na mugaso to enter life. Let's question. Wetuddayo wali wenzira wano ku Bible verse, nadala verse eya 43 ku Mark chapter 9 verse 24 to 23. If your hand makes you lose faith, cut it off. It's better for you to enter life without a hand than to keep both hands and go off to hell, to the fire that never goes out. That is Mark chapter 9
verse 43. Arorias Piso alimu kuandika. Now, let's question these things with African consciousness. So if your hand makes you to lose faith, omukono gwo nga gukulemesa okuba n'okukiriza nti it is better for you to enter life without a hand than to keep. Question yourself, how do I cut my life nga sinaba mu n'abaana ya mama wange? Anyway, how do I cut off my hand before I come from the testicles of my father as a spermatid to go and make an encounter with the ovum of my mother in her ovary? How do I do that? In fact, how do I cut my hand before I even become a sperm? Because the sperm is a living component. Spermatid, spermatozoan, with the Syrian flagella. It swims negenda up to the fallopian tube paka mu ovary ya mama wange. Munabana eri. Nagenda. We are speaking about mammary glands anyway. Wagenda eri. Na impregnating a G. Nevayo. Before, because omwana atandika okufominga emikono n'ebirala ng'ali mu myezi emeka. Giba myezi 5 mu lubuto. Zitandikawo n'atandika okubeera nga atandika okwesulika. Munda mu lubuto. The fetus, over the fetus, wetandika okudevelopinga. So, at 3 weeks of impregnation, I'm becoming life because ndi mu kufeedinga ku mama wange, ndi mu amniotic sac. Now, how does this Bible, the piece of papers, is Mark chapter 9, verse 43, bwezingamba netemeko omukono mu kifo ky'oyingira obulamu n'omukono okugenda okundetera to sin? Where am I going to get the knife in my mother's womb or in the uterus to cut off my hand? Because in fact I'm already in life. Kubamba I'm feeding. How am I going to cut myself? My arm. How am I going to cut that sperm that goes then after tetumanyo baza abalongo bazachi, then I cut them off ntinja kuba mubbi netemekeri? How is it better? Because we bagamba bwe tuba mu lubuto, the child aba n'obulamu kuba mama alina obulamu naye aba. You saw how we saw this God is anti-pro-life, saying you can abort, you can kill, you can do what and whatsoever. How did you do that? Because gunemeso genda mugeyena. Now, wobonzadde omukazi nagamba oba mukyalawo nagamba munange ndi lubuto, because mother, she's the creator. Okay, mother, she's creating. Nagamba ndi lubuto, I'm creating something, it is having life. Kijja no sanyuka, so called father, mukyala wange alina olubuto tugenda kuzaala. Now bagambe omukyala ali lubuto, then your stupid father no gamba omwana oyo kamutegekere bwatanzikiririzaamu kamuterewo ennyanja y'omuliro. Why did you impregnate her in the first place? For her to bring that child and then make that child to go in the lake of fire? That whole concept is very idiotic, and whoever believes in those concepts of the biblical manuals, you are stupid. Point well stated. When I say stupid, it's not sichivumo. Stupid chitegeza, you don't reason, you don't think, you don't have critical thinking skills, and you don't apply your essence of existence in reality. Okay? That's why I'm not part of your program of foolishness. I'm not a Christian anyway. We go back to the book. Mr. Msoko Jakujano tuyambeko tufunyemu obuzibu. Now, but they say, but God is just. That's what Christians claim. Most Christians have responded to this statement with the following rationalization. Bongera webat. God cannot let all his creation into heaven because he is just. Just, I know bwenkanya. Waba I know bwenkanya. Lwachi bali abakiriza. I ask in rebuttal or in rebuttal to this. Since when is justice more important than love in the heart of a parent? Since when is justice more important than love in the heart of a parent? Is here even justice
or it is simply cruel and unusual punishment. The Bible states the system of justice very simply. What does it say? Do unto others as you would have them do unto you. Abantu bayise nga nabo babadde bagenda okuyisa. There is also another variation of that system with the biblical verse, eye for an eye, liso eri liso. And that promotes crime in Christianology. Yisa abantu nga bakuyisa. Alitisa munekitala bali mutisa kitala. Alirepinga alidifiring oba alirisa amanyi muwala wa gundi nowe bali mulisa amanyi. Aligira nekino. That can't be for a parent. The Christian God violates his own system of law when he demands his creation to eternal suffering for sins as what? Simple things of blasphemy or butamukirizamu. I hardly think nor would any logical person think that throwing someone into a garnishing jail would be justly befitting of nearly any crime. With the exception of murder, and even so, eternal punishment is pretty excessive. Kubonereza omwana w'ebbanga lyonna. Olaba okwata mukebe gwa Pepsi ne bakuba yawe emigojo nga jijo. Even courts of law bakujjako omwana wo, they would take your child away from your custody from just an excessive spanking. No mukuba emige jita okoche gamba mwana tumukujjeko toina buvunanyizibwa. We as a people enacted fetu atekawa mateka gagagamba omwana wo mukuba nosukira nnyo bamukujjako kuba tomusobola. Why? For we thought them to be logical, those laws. If God above logic, all what we deem as compassionate behavior, is God that? Is God above logic? Oba mukyetuloza mu mpisa eziyitibwa ezo nga yatuyigiriza byonna n'okwagala n'okulala naye nga gwokuba omwana n'osukawo ku mateeka mu kumanya kwe kwe bagamba kwe yatuwa bamukujjako ne bagamba wamumistreat nze wakoze ki ne bakusiba ne child abuse mu mateeka agaffe. Now what of that God who abuses children? Ng'ate mbu yatuwa amagezi ago. So he gave you the laws to abuse the children. After all, he pitches a majority of his children into a lake of fire and brimstone. How many of us would want such a parent? A parent of such character. Banya bagala okuzalibwa omuzadde akusula mu nyanja y'omuliro neri embaje zegayiza nga bwogwa mu mbaawo amanyi ogagenda kuluma. How many of you abagala okubeera ndi mwana wa Katonda akulyetinga leeke y'omuliro akusuulemu just akantu kamu obutamukiririzaamu kyokka ng'ekyewunyisa waliwo akaseera we kabawo nga tuzzeeyo mu byalo. Anyway, any one of us would immediately sever our ties, we sever them, we sever them tuzijjawo ne tuzisalawo with such an abusive person. Naye Christians, they continue to worship the insanity of giving worship to a God so cruel. First, hold on there. Let me explain this point now. Bring us back to soketu nyonyola abantu ku point here. How often, how dare wetumanyi nti okwata omwana wo n'okuba ku muzigo ne bagamba omukazi oyo akuba nnyo abaana tayina mpisa ayisa bubi nnyo abaana kyokka ne baddamu ne bagamba akuba bubi nnyo abaana abayisa bubi tayina mpisa kyokka ate naye erimbika musabi mu kyaki. Ne muteekayo musabi mu kyaki akuba nnyo abaana musabi mu kyaki kyokka gwe basaba mu kyaki abaana ye yabateerawo n'ennyanja y'omuliro just lwa butamukiriza. Omwana akute just mukebe gwa Pepsi oba atadde amalusu ku lugalo n'akwata mu kaveera ka sukaali n'anuuna bamusanze alina sukaali ku mimwa oba agenze mu binyebwa n'alya ne bateekayo akaziŋŋoonyo gaaya ogenda ogaya akaziŋŋoonyo ng'ebinyebwa ku ebiri
ne bakuba emigga egyo. Naye era abakuba emigga egyo yo parent akuba n'alekeraawo enkyoyige nagamba kati enkya toddamu kukwatamu mukebe gwa pepisi, toddamu kukwatamu mukaveera kasukaali, totekamu lugalo oluliko amalusu, toddamu obimanya ebiseera ebyo omuceere ng'obaza bagenzi eri nosooka oyolako oguli waneeno waggulu bagenda otuuka nga tegusiirinze bulungi, bakubidde okugira ku muceere ogukuttemu ensonga ng'ezo. Neera tebakuba myaka gyonna paka kubanga tebalina lukusa lukutta, bakuba ebbanga lyonna bakuba ne bakulekeraawo. Naye abagenda ku kyaki ne bagamba naye omukazi oyo alinga atali mu katuliki, alinga atali mulokola, atali akuba abaana kyokka neyerimbika agenda mu kyaki. Naye ng'akubye abaana omukubidde eddakiika 3 omwana n'omuleka. Naye eri gye bagenda mu kudownloadinga the yaka entity that biblical concept, idiotic concept, eteekawo geyeene ebbanga lyonna bakubonyeebonye. Agendayo gwasaba agambye abaana for eternal emyaka gyabwe gyonna agenda bateeka mugeyeena n'emba ezigaya zibagaye ebbanga lyonna obulamu bwabwe bwonna. Naye nze akubyemu eddakiika 2 bagamba alinga ataliwo Katonda. Abakatonda ate bo bano kitegeeza abanga agambye mukube paka oba akutte mukebe gwa pepisi oba akutte mukaveera kasukaali nga alina emyaka 5 mukube okuva ku myaka 5 6 nani stop ebbanga lyonna paka wanaatuuka afe. Ne ku ssomero gyabeerayo ng'omukuba n'ebbanga lyonna. That what it means nti alinga atali wa Katonda. Abanga gamba Katonda wabonereza abonereza lumutatta nena. Why do you punish somebody no continually all that period of time? That's why I don't prescribe to the foolishness of Christianity. Point stated by Grand Abbot Dawesti Zulu, Eta Nzenze. Okay? I can't. But he's just wabwenkanya. An eye for an eye. If it's an eye for an eye, when banzi bya sukali nawe linda wenajja nga nina sukali nawe jobbe kuba alitisa munne kitala kyokola munno nawe kye balikola. Nze sina lake of fire. Lwaki atonteka mu lake of fire just because of not worship. Anybody say let's paraphrasing a statement here. Let me chisel darkness away from your mind. Say it to the person next to you. Mugambe, if you have knowledge, you don't need faith. Tewetaaga kukiriza. Faith is a component of those ones who don't have any solutions for anything and try to give it to an entity they don't know and shy away from solving their own problems. Mukitegeera? Nakugamba definition yange ya prayer. Ndoza abasinga mugimanyi. Nagamba prayer, they are unnecessary words of enchantment that stimulate brain diarrhea and make the mind unfit to figure out a physical solution on a physical condition. Eze sala za mwe abeta ba prayer warrior. Bye bigambo ebyogerwa ebitalina mugaso, unnecessary words of enchantment. Babashiko yandere barorandara mukama olwaleero eggwanga lyaffe litwale mugundi bweti ne bweti balitwale mu middle class nga lyewola bwewozi tusabire eggwanga lyaffe olikulaakulanye nga mwe muleeta abasumba abajjanga beefula bapasita kyokka be bali mu kunotusingano waliwo resources bweziti they come and steal. You stupidly say unnecessary words of enchantment ne ziteeta ekiddukano ky'obwongo brain diarrhea. You know diarrhea tekiriza mubiri na mmere kubeera extracted nutrients biyitamu buyisi stool. We call it wasted stool. Unnecessary words of enchantment that stimulate brain diarrhea and make the mind unfit. Nezifula obwongo nga tebuli mu kifo kituufu okufuna ansa ya koyikoyi oba ansa entuufu ku kintu ekyo ekiba kikulumbye. Ojukiranga basabiranga wano Uganda Cranes mujukire emyaka egyo. Kama Katonda tuwayo timu yaffe
tugolola emikono Mukama Katonda ogiwe egende mu African Cup of Nations ne bakuba eyo ey'ab'Obuwa nga Bakayanja bagisabira. Abasumba abo baani they call them bishops abatasoma theology anyway, falsified bishops. I know their names. Bonanga mubamanyi Bakakande, Bachiganda, Baserwadda, ba Apostle Bunjo, mujukira wali eri mu Yunaga, Bugembo jukira buli pastor Bugembo jukira twali yeyo mu Yunaga, ne baba Judith babiri, ba Beti Muwanguzi, ba Fiba Shaba, ba Rukundo, bani, nga waliwo ekibina kya Yunaga, ba Prince George. Mbajukira o Yunaga, Bukoto, Uganda National Gospel Artists Association, nga niwo bawa babiri nga yatutuza we twaberanga on that singing for the program of foolishness. Okay, njukira neze motoka ze yasoko gabenya yawa Kirwana Africa bamu wagolokoka no bawa Beti Muwanguzi Kirwana naye bamuwa ne bawa zali motoka nya ne bawakani Martin Sekusamula bayote yajjangayo nyeyo Exodus tewajjangayo nyo nayo twaberanga eri Rubaga ku street ezo jukire emberezo nabwe mpumula nakomanga wao netulaba ebiseera ebyo. I remember that program of foolishness 2009 njukirao. So all of these things byetugezaako okulaba, there is something that disowns you your glory. Olwo oluyimba mulumanyi nagamba kakayimba kakyasinza okubba sente akaba Katuliki. Amazima ngenda ntya ewo Mukama ddala ngenda ntya nga siina kyemutonedde kamuleetere nze kyeyina ayi Mukama akikkirize. N'obalamu abaana adde baagala sente z'ebitabo 2,200 naye wiiki ejja nja zifuna kansooke emitwalo gino 2 kanzijeko 1,000 ngoweeyo nga bategula ne batwala ezo nga bazibba. Kati waliwo akakujjako ekitiibwa ekikyo your own glory. You don't define for yourself. Sirina kitiibwa magezi gange lwadde amaanyi ku lwange nze senyumiriza mu magezi gange nze ne nyumirizanga mu gwe sina nyonyo va mu magezi gange yade amaanyi ku lwange nze senyumiriza mu magezi gange nze ne nyumirizanga mu gwe. Abatena oluto byonna busista ne budda sina kitiibwa ku magezi gange yade amaanyi ku lwange nze senyumiriza mu magezi gange nze ne nyumirizanga mu gwe. Kati oyo abababuza sirina ki ne mudamu sina kiti gwe mubanga mugamba mwenyumiriza mu ye kuba mugwe temumwogerako. Then sina kiti njagala weebuuze abalokole balina amasomero chache zisinga zina amasomero lwaki we babanga Mukama waabwe yabawa amagezi lwaki se babeera ne best student mu Uganda? Singa tulaba university UCU yesinga okuba ne ba professor abamanye ennyo abayiyiza ebirala balina invention gye baali bakoze. Singa tulaba IU y'abayisiraamu wano nga yeyina abantu abasinza oyiiya ebyamaanyi kubanga Mukama waabwe yabawa amagezi. It shows their program of foolishness is idiotic and unacceptable. Do I make sense to you? Nga tulaba somero lyabalokole Katonda bo kuba be basinga okusaba with unnecessary words of enchantment, basinga okustimulating a brain diarrhea. Singa tuwulira somero lyagundire lyavuddemu ba best student kuba basaba nnyo baba kuzuukusa ne bakola ki naye mujje musabe ne basiiba lunaku lwaki biki. All those concepts of mind control and brain edification. Okay, they allocate their minds to stupidity.
bigezo ne bifuluma nga sibe balina best student nga balina third grade ne fourth grade kyokka nga basaba wamu nga bagamba Katonda abaagala wamu. Then you ask lwaki nze oli yansinze aggregate singa tulaba amasomero g'abakole abaki not even father anyway kisubi nga tulaba nti bonna bayitidde mu grade emu kuba bonna Katonda abaagala kimu kitegeeza n'amagezi abawa kimu. Mwenange ekibuuzo ekyabalemye mu kigwa kimu lwaki omulala akituuka ono n'akiyita ng'ate mutuyimbira nti sina kitiibwa ku magezi gange lwadde amaanyi ku lwange nti amagezi gabawo oli gwe wenyumirizaamu. Matter of the fact gaana okulya n'okunywa amazzi tulabe oba okunywa kwa amazzi si gwagesalirawo ganywe kati katugamba oba ajja kugamba nywa amazzi oba oleme kunywa olabe ng'onaabaawo. Nkitegeera unacceptable concepts. That's why I don't prescribe to those programs of foolishness, programs from the slave master. You have become mutukira program jenakola the educated bugayosis. You have become educated bugayosis, miseducated bugayosis. If you don't remember that program, come and pick it on TV Africa. Granda boti yagikola last year ndoza gwalinga mugwa mukaga. Let's sankofa come back to our roots. Somebody who is justice babuyita bwenkanya. Obwenkanya Pastor Gundi aina endiga 15 oli aina 8. Now that is bwenkanya bwe musomesa. If it was the justice of God, church emu yandibaddemu. In fact, chobola ababayo ne babasiriwalirako Katonda wange yakola oba litakola no like that stupid story. But Jesus is the only son of man. Mundetedde no kijjukira. Let me go to Genesis chapter 6. I think Genesis chapter 6. Okay, Genesis chapter 6 nga tuvude ku chapter 5 eraga descendants bani ba Noah. Nesembayo Noah was 500 years. He had 3 sons, Shem, Ham and Japheth. That is Genesis chapter 5 verse 32. Now chapter 6. When the human race has spread all over the world and the daughters were born, some of the heaven rebuked the sons of God, so that these young women of the men were beautiful. So they took the ones they liked. This is very, very, very funny. You go and read Genesis chapter 6. Egamanti abana b'abantu eba spreadinga ku nsi ne bazaala abaana b'obuwala. Abaana b'obuwala ne balabika nga balungi nnyo. Nti batabani ba Katonda, the sons of God, ne balaba abaana b'abantu nga balungi nnyo. Kati nze ng'ongamba ngende mu eryo eggulu eryo eritali mu magezi. Nga abaana b'okunsi, abakazi b'okunsi nga basinga ab'omu ggulu obulungi. What am I doing in heaven? Seeing all those ugly white. In fact, because the first people on the planet were black people, and the angelic showings, they show them in a white concept. They were ugly. They came and kubana baba. So can you imagine the all-knowing God natonda batabanibe, the sons of God ngatamanyi nti abaana b'abantu bajja kuba very, very beautiful. In fact, muluzungu in that dialect, nagamba English is not a language, it's forged dialect, stolen from here, there and there, paged together. They saw ombaga omukazi wasuka obulungi, she becomes handsome. Omusajja yena bagamba you are beautiful, baba bakuvumye, you are ugly like me. I'm beautiful, I know I was ugly. That's why I know kusoma nnyo kati. So that nange mfayo neka component kabagambe ne wadde gubi ne bambi guinamu, it causes sense. But again, I remember black beauty to the women. Now what is the component for the man? If it's beauty, it's for the women, and handsome is for the man. Black beauty. Now black what? For the man. Anyway, when some scripture no jengambi ya Genesis chapter 6,
And then the daughters of men were very beautiful. Batabani ba Katonda, the all-knowing God. Ne baddukayo mu ggulu. He noticed after nga bamaze n'okuzaala ne bagamba ku verse 3, Genesis chapter 6 verse 3 gamba, then the Lord said, I will not allow people to live forever. They are mortal. For now, only they will live no longer than 120 years. Tebajja suka myaka 12. Sempa wano yafudde n'emeka. Bamubye n'omubbo mugamba 12 wano makingi. Musajja alinga mu 27. Mutegeera. Nti the Lord said, I will not allow people to live forever. They are mortal. Balina okufa. Now question yourself, was this God stupid when he said to Adam, kati okuva ne kati ojanga kufa? Why does he say I will not leave them to live? Mu Genesis chapter 6, Eliya mugira mu Genesis chapter 2, mu 6 ataza gambye sijja bakkiriza to live forever. He's forgetting that he told Adam and even tetumujja kubawo ebbanga lyonna because mujja kati kufa. Mubadde muli moto kati mujja kuba moto. He reminds himself, as if he had forgiven them all, as if he was drunk, as his servant ekitibwa so-called Noah. Now chapter nkulu nnyo ya Genesis chapter 6. Lwaki abamalayika balaba abakazi abawala b'abantu nga balungi ne babeegomba? That's why mu church bakozesa abawala be baba bayimba. Mukitegeera? Pastor interpreter abano interpreter omukyala. Mukitegeera? Are they balancing the boat anyway? Noah's boat was not balanced. So, because it never existed, that story is very idiotic, very stupid one. So, they saw the daughters. Kachovolaba, akayimba akakasoka, webagenda mu worship. Baleeta eddoboozi ly'abakazi. Meme yange sinzanga mukama eno ne muddamu devaluga mene the stories are very idiotic. Bwe tuddamu ozetegereza ne tuzekenneenya. The Bible says batabani ba Katonda. Then in the piece of papers, but the only son of God. What of the other ones who were there in the first place? You can ask your pastor, the sons of God, about Genesis chapter 6, mbulira amanya gabo. If he doesn't know, tell him, man, you are an idiot. An idiot, it means a person who is incapable of learning. Should we go to the book more? Give us that book more. Something, Kudachika, we have something like 24 minutes. Free will. Let's go to free will and say, it is also written that I was given free will with which to choose if I will go to hell or not. Chiwandikibwa. That's why you say, you Christians, how can you probably deem something free when you must fear consequences? Chechibuzo. Ekintu ogamba otya nti kirina free will nti weeyagalire okusalawo ate lwaki wensalawo nga sikiriza kiri muteekako consequences nti waliwo ekijja okuddakaawo. It violates what is called free. Scroll and see. That completely conflicts with the definition of free. Scroll up we go. If I were to hold a gun, okay, there. If I was hold a gun on your head and say, you have free will to give me your wallet, but if you attempt to defy me, I will kill you. Free. Does it really feel as if you have a choice in the matter? Of course not. They have free will. Religious doctrines, they don't have free will. Free means to give or receive something without an expectation of return. Sikiriza bidini bya mwene ebirala.
tewabayo nti oba tobikiriza kyagenda mu geyeena. Why do you have to put a consequence? The whole free will concept is self-defeating. Call it circumstantial will, for that is what it truly is, circumstantial will. Despite this, I have still had the displeasure of debating with those Christians who accept hell as a rational and fair wrath of God. They defend Jehovah's creation of hell with the opinion that those who are committed to hell go voluntarily, as if it is a consequence rather than a punishment. Abo abavayo ne bagamba nti ogenda mu geyeena nti kuba kweyagalira kyokka nga ate eri batugambye it is a punishment because you refused. It means if you refuse, you have your free will not to accept there. But now if it comes as a punishment, it means it is a substantial or consequential. That indeed we as children of God chose rather to be hell's inmates than God's disciples in heaven. So we choose to be in hell or disciples of God in heaven. Is that free will? It is an interesting idea. However, you don't have to hurt anyone to get into hell. It takes you to accept Jesus according to the scripture. It is knowing about Jesus and not accepting him as a savior. We saw in those books of James, we saw in the books of Matthew, we saw Wawe Chigamba. It means it doesn't matter how virtuous you are, how much good you do, how happy an environment you create for others. Given this, the voluntary entry argument does not make sense. Voluntary entry argument does not make sense. It means it is not free will. You have to accept something. This is the argument could be used to the sending of the opponents of the Nazism to the concentration camps. If they voluntarily chose not to give homage to Hitler, so they chose to be interred. Why should we blame the Nazis for the inmate's choice? Why should we blame God for the choice of the damned? Take away that book. Tomorrow we shall begin from genocide. Take away the book as I explain and waiting for their phone calls. Here. So, mutuvayo ne tutunula. Netugamba free will. Tugwasalawo. Okusalawo bw'ogaana teryakuba ku mukono, bw'okkiriza teryakuba ku mukono, naye erisebo bw'ogaana nti ojja genda mu punishment. Why wouldn't, question yourself, why wouldn't that so-called God who created you according to your biblical concepts, lwaki teyakucreating akutaddemu concept ya faith ngeri bagambye wetemeko omukono? TV Africa. Hello? Yes, oline Gwanda Botda West Zulu gwani okubiddewa. Esebo gye baliko gwani okubiddewa. Sebo yogera erinnya lye ery'ekiddugavu. Rwanda sebo. Esebo mukulu Lwanga kati awo yogera nkuwulira. Kati temba dembuza ogenze n'ayogera ku Genesis 6. Kuki? Genesis 6 n'omwana n'ayogera ku Genesis 2. N'ogamba nti story ya Nuhu yo kyamunyereza yaliyo kati embuza abo bayogera ko Nuhu bakimusoka ekyo. Si ntuufu. Nsaba mbadde tawokinyengereko ko. Okay. Ngenda kikunyonyola tofaayo. TV Africa, hello? Ani ono okubiddewa? Hello? Hello? Yele sebo gwani okubiddewa? Yogedde ne banadda mu kinaawa. Ani? Banadda mu kinaawa. Banadda esebo. Tesa. Okumanya erinnya lyange ery'eddiini naye. Nalimanya mukulu naye ate olwaliro lwentegedde nti era kyali tekyetaagisa kuba nti nno mbeera n'erinnya ery'eddiini ate nga bya kisirusiru. Bya kisirusiru.
era singa mbadde nsobola okukyusa ebiwandiiko byange erinnya eryo nandibadde ndyekirako ddala completely. Genda mu kooti olidinawunsinge bajja kukolera ebbaluwa ne documents zo zibeere ku linnya lye erituufu ery'ekiddugavu. Webale kumpavu. Essewa ashe banadda mukinawa TV Africa. Halo. Hello. Essewa ani ono okubiddewa? Nsubuga Uganda. Essewa nkulu Nsubuga ow'Emmamba. Essewa. Amanya gaffe ganyuma nnyo ag'ekiddugavu olya oli Nsubuga. Se heaven name. Tuufu nnyo Ssebo Muganda Teesa musukulu wa Gabunga. Wangi Ssebo. Essebo Teesa. Webale kuweereza. Essebo mukulu. Naye nyina kyenjagala okunnyonnyolamu. Njagala okumanya. Abagundi baali baddeko mu Misiri Abayisirayiri. Ate njagala okuwulira ekirala. Awo bwe baabateeka. Ate byawandiikibwa biraga nti baaliwo. Ebiri mu Bayibuli. Ne balaga nti ate Rooma yajja ne bakuba ne basaasaana. Mu kubazzaayo ne baagala baleetako e Uganda ne bagala naye akatubazzeeyo mu kifo kyabwe. Bali babaleeta Kalamojja. Awo we bali essaawa ya leero baali babaddewo oba era nabyo kutudyekadyeka. Baasi oli ku channel entuufu. Kale bali kuweereza kambeereko. Essebo mukulu Nsubuga. Ashe TV Africa. Halo. Essebo gye baliko ani ono okubiddewa? Mayanja wano Kalongoose. Essebo mukulu Mayanja. Kakati nze kyembadde mbuuzaamu kiri kimu. Kyenzikiriza nti kituufu kisobola kumenyera gyennyonnyola. Ebidiini by'abazungu byonna byakigaayi baagala tukwata bwongo. Mind control. Naye kati nze kyembuuza Katonda kituufu gyali. Bw'aba gyali kati tumutuukako tutya oba tekitwetagisa kumumoonya yamanyi baki yatuteekawo. So kyetadde njagala otunnyonnyoemu bw'abanga gyali obanga wanga eddiini entuufu eddiini ki? Kubanga Abafirika twalinanga enzikirizo zaffe abazungu ze batuggyako okusobola okutuusa mu mind controls byabwe. Ashe mukulu Mayanja ngenda kuba nkutegeeza. TV Africa. Halo. Essebo gwani okubiddewa? Essebo mukulu Kyalimpa. Webale okuweereza obudda kweniga era bulungi buli kyoyogera. Naye mbadde ndamu ensonga zange zendabaawo wakati kugamba nti ekitabo ekyo nga lwaki emikeegiwakanya ekuba nabekuna bakisomusanga kitaka bano kale kanabula fasi ababa bakitabize bayite abafere. Abafere. Kati bo badda ne baddayo akanyirire kayagalira ddala. Koleka abasomesi ekibonekere mabega munamanya kati kyembadde nyongera okubuuzaamu nti abantu abo bo bazima kikola abazungu bwe bateekamu sente oba nabo bakola bizinesi zaabwe kugirako bantu nga beefula nga beerimbise mu Amerika. Kati enjawulo gye njagala okutegeeza eddala ekyonkulu abokisomesaako obaddiyo baddi naye nga nze ekirasesawa yonna. Aya kituufu. Okakasiza ddala abasajja bano beefudde ddala nti bayita mu linnya ly'oli ate ne bakola ebyobuyaayi. Tufuuke African conscious. Neyanziza mukulu Kyalimpa. Ashe TV Africa. Halo. Yes, ani ono gwe twogedde naye? Ono mukungu. Essebo mukungu. Yes. Mbadde mbuuza is that mpulira nti the creator exists. Maybe our people in the past used to worship the creator. Sikiriza kyogamba the program kyononera the discrepancies mu story naye osobola otubuulira
the creator that our people used to worship in all the days, or do you believe in the creator? Okay. Thank you very much for the program. Ashe. TV Africa, hello. Hello, twogedde nani ono nyabo? Ani? Enyabo namutebi. Nange abakazi batuza manyi bagenda ne bagamba mu makanisa nti nno tutasoma Bible ngasoma amawulire bona tunanga amawulire tujja kutegera imete Katonda gy'agamba nange tekinnanganyika nti Katonda yakalimira bano Adamu ne Eva balidde akabalako kamuna akasajja ne kataama atalina kusobola okulyako akamu Admezala kiranga mantinga bobo omukono bikuddeko obagona ngikitone lwaki Adamu bweteraate yagutema koye mu nyine kinda Katonda yalina amaanyi yagatema emikono gyali Mama namutebi nkusaba osomesa abakyala kuba bali mu bebasinza okgenda mu programu eyo y'okusiriwala ate bebakuza abaana baffe bwofuna akaseera batuukeko obasomese obanyonyole. Amen ra ashe. TV Africa, hello. Hello. TV Africa, hello. Hello, brother. Ese botogede nani ono? Jendi sebo. Ese botulioke gwani bakuyitani? Male Dumba. Ese botesa. Kende zako ku telefone. Esebo. Tesa sebo muganda nge teso. Ebisiyaga byo bingi byo mu mawajati. Ebisiyaga? Okay. Kubanga katesini elapu zokina bwe mu mujati boyongera bweyongeze kapera. Nenge nyita z'abantu tesiteke asina ngene kyaki bwe bisiyaga byo bingi. Bas. Ha. Muganda wange osumuludde busumuluzi kati. TV Africa. Abot. Yalo yogera ne Grand Abot gwani sebe erinnya lyo kubidde. Ayanja akomiwe wanza kalongoti. Esebo ayanja. Ndimende wanu weto unza jembadde nebuuza mutumanye wawayoeseko. Ideas zoto wansu ekitenkanyika. Naye lwaki ekintu kino tokigaziya listi nobanga oba okona engeri gyobanga kuba abantu bangi abatakimanyi abatamanyi nti byoyogera twebiri ate era ng'omuntu alina common sense womunyonyola nga bunyonyola asobola okutegeera oba okitegeera nti lwaki tofunayo engeri y'emikutu abantu gye bafunamu information eyo oba ngambeza Facebook akina biki oba right now ali ku page yange ya Grand Abot ku Facebook a streaminga kwebali information yebako njiteekako ne stream zibaako program zino kitegeeza osobola notula mu taxi notekako bando zo no streaming no soma ng'otambula kale kamusandikeko ku Facebook ngenda kukyalira nja kuba magamba Grand Abot eri mu capital letters GRAND Abot is ABBOT Grand Abot kale Abot yesebo ashe oyo abadde mukulu Mayanja Kalongoti wali eri information eno banange guno omulimu fenna tulina okusomesa abalala each one teach one. TV Africa. Hello. Omwana wabomuzadde omwana olaba abeera akategeera naye aba alina sensi eyo etegeera yagyapa naye omwana akaalira erinnya egganda erina omutwe n'erinnya egganda lino ezzulu n'omutwe omwana asigala akalaki liri eryaffe so nekyeyinza kati abakadde kaba tetukimanyiza omwana akaalira erinnya omwana yetaka kusoma linnya netuddaawo netuddaawo kyova olaba omwana erinnya lyasikira tebasikira liri ery'ekitumbaavu basikira lino eryaffe ery'ennono
Kyebasikira byali ekitumba bulina eminini olaba omutumu omwana akaka n'agamba nfunira ekika ebintu nayo tubigayana naye nga gyebiri ebintu byaffe munange okay obwongo bw'abantu baffe bwagaga simanyi oba naye kati tuli mu period eyitibwa we have to sankofa tukomewo mu roots zaffe oba mu mirandira gyaffe n'enono zaffe tudde mu ntumbwe zaffe tuddeyo bantu bameka botudde naawo ku terefayini wana abalaba TV Africa asobola okubulira ow'omutuba ow'amasiga ow'essigoba ow'olujja ow'akasolya tebabamanyi naye baprescribinganga ndi mu Africa ndi muki tamanyi family tree ye ne mutandika omubulize Napoleon Bonaparte agenda kubulira Napoleon mama we yali bwati mukazi we yali bwati njagala omubuze jjajjaawo oli owokusatu mukazi we baali bamilitaani oyinza n'omubuuza gye yagalamiranga tamanyiyo tamanyi nalumbe ki lwajjawo famire ye oba taatawo oba maama we abessimu munansonyi wanzijjeeko kanjijjeko kuba eddakiika ziwedde ate nina okunyonyola tamanyi they don't make a diagnosis taddamu n'atunulira family tree ye n'amanya nti bulwadde ki obubadde nga butujjawo jjajja wange oli ow'omukaaga kiki ekyamugjawo nti kino jjajja wange ono ey'okutaano ki ekyamugjawo nono ajje abeere ng'ali in check mu kumanya nti tulina obuzibu bwe buti kubanga nagamba mu kye tuyita hereditary science okusikira muve ekigambo heya hereditary ebyenzikirano abaana ab'obuwala mulwala ndwadde ziva ku saidi ya taata wammwe abaana ab'obulenzi mulwala ndwadde za bukojja zibakwata era kasita otunula mu saidi ya maamawo kitegeeza olina okumanya maamawo bajjajjaabe bali baani ne baani byonna n'omanya ndwadde ki ezaabagiranga ze zigenda okukwata gwe omulenzi omuwala onoonya ku saidi ya kitaawo kati gwe omulenzi tonoonya ku saidi ya kitaawo ze ndwadde tezitera kujja zibeeri zisobola kusomesa genetics oyo mu mangu mu ddakiika zino mani n'okusomesa evolution variation ne genetic science yeetaaga male ebisiyaga mu kyaki nga bumeruseewo bungi ebisiyaga bingi oba mu bukyaki obwo yes ebisiyaga bingi nnyo mu kyaki omwo let's first tukasooke tukotingeyo scripture emu simple logic mu ndowooza ey'amangu batugamba Yesu Kristo yayita mu bulamu bw'ensi bwonna yalazaala abaana baliwa he never existed nagambye nja kwogeranga as if I believe in the Bible yet I don't believe in it just nkuwa ndowooza abakyaliko yo never existence yayita mu bulamu bw'ensi bwonna yasasulawa kye tuyita bride wealth is not price tetutunda mukazi wabula kulaga bugagga waje yagenda ani aliwo nga katumwa nayogerayo ne muli eyo musaba njagala embaga yange Mukama Katonda ogiwa omukisa era Yesu giblessing embaga ye yagikubawa where enju ye yazimba eriwa this is a very stupid idiotic concept etali fit kusinzibwa mukitegeera teri fit teyazimba nju oyagala nti tusabye Mukama Katonda emotoka yagiwa omukisa Yesu tukusabe emotoka eno giwa omukisa. If he had existed, there were no cars. How is he blessing something that never happened? Ngamutu gamba tewali yo kipya wansi wenjuba. Before 2000. Okay. Before 2019 years, as shallow as you can think. Tuweye motoka wezaliwo. Ezabo. Tegera temumanyi. Ngayo mwogera computer nagamba computer asuka kolebwa mu Africa bagita antikayisera. Eri myaka 13 oja kuddawo eyo nga tomanyi nenga to so homosexuality churches ezisinga omusumba wagenda mu America ebisiyaga gye bisinga gye bakiriza couple ezabye ebisiyaga okwewasa kati church webanga
program of foolishness yava ewa Charles Fox Parham eya Pentecost yava mu America ewava ebisiyaga. It means they are downloading all the evil entities mu church. Nzegera bayita mu lifestyle ya Yesu je ayitamu. If you never married nga mu Bible agamba, and go and tell all the disciples, and John Peter, the one Jesus liked most. Peter, no, Simon Peter. If Simon Peter is a man and Jesus is a man, and he liked him more than the disciple abalala, doesn't that mean there is homosexuality? Nonya portrait ya Leonardo da Vinci. Otegere what they were speaking, these Roman peoples, in their papers. Namutebi akasajja ne kakolimira ekibala kimu. In fact, otunula mu Bible, Adam was not cast. They cast the ground he stands. That is European male favorism. Eriawo nze njagala genda eri kintu gye yagenda n'asinkana ggulu n'amuwa ebibbo 1000 eby'emmere. Bamuwadde emiyembe, bamuwadde amatungulu, alidde amaleewa, bamuwadde enseenene, enkenene alidde, naye kali akasajja kaabwe. Abasajja bali akabala kamu ne kakambuwala ne kaka n'obuuza ente zote zizaala mu bulumi. Mukast is the woman jazaala mu bulumi. Enjovu zaali ekibala zote zizaala mu bulumi. What about Nawolovu? Simple thinking. The story doesn't exist. It's very stupid and idiotic. If you have a Bible, pull it out of your manual, use them. Mukungu, the African people bakirizanga mwani, supreme God, anciently, mu civilization go tuta Amen Ra, obake puraitibwa wano liso dene, liso de mulabe ya Horus, Nyamuhanga Kazoba, mubanyankole Rubanga, munodana, nkulunkulu nkosi ya makosi wanseri, mukwazuru. Njegera. Oludumale, Oduduwa. In fact, there is no African God yataina mukazi. They are not homosexuals. Dachika ziringe zitugwako ne mbulwayo. 2 questions as we wind up. Chalimpe kabojja European baba sente bana abomu buchachi. Yes baba wakubo musumba wagenda mwa batandika ne orphanage. Mubajja mwa baba orphans we baba twaleri ne baba jamu ensigo ne bazitunda. Njagala obuze pastor agamba twabulidde njiri mu America nakomawo ne sente ngeri abazungu church ezo tebazigenda mugamba kuwa katambi ne crusade wawe bagikubye. They don't do that. They go to program to sell your organs. These are organ traffickers. Mayanja katonda jali tumutukako tutya dini chentufu African spirituality yesingo jukira zini of African spirituality kusoka kusosowa za nsonga ya mama kolo lusuku kubanga mama ya tuza ya yonsa ate ya kolaki ya kwanjulayo eri ewalala ku nsongezo nsonga ya mama mulangira tusekwa agisomesa da programu ezo wezia zini of African spirituality. Nsubuga aba Israeli tebabanga ko mu Egypt. Israeli bagitonda 1997 ku mapu zonna enkulu ez'aba Ptolemy, mapu esinga okulu ya Libya Tos of Libena. Israeli teriko. That place was called Canaan. Atenga ancient Africa gye bayitanga Kemet Speria erimunda. So up to Elam, presently called Iran. Israeli bali bagenda giteeka mu ggwanga lya Uganda Kalamoja era ku independence documents Kalamoja teri part ya Uganda. Nonye ekiwandiiko kye bayita the Balfour oba Balfour. That is the document where you get all these things. Luwanga ku nsonga ya musoke dakika ziweddeyo. Nyinza obutatuukayo. Banadde ekinawa ne ku nsonga ezo. Nyinza naye za musoke tujja gisomesa but you know kusoma kye bayita light. That is called prism. Reflection. Anyway, dakika zaffe ziweddeyo. Obadde mulabi wa Perception ku TV Africa, obadde ne Grand About the West Zulu, obadde ne ba producer bange abakutuusa ku programu eno, mukulu wa Lumane oba wa Lusimbi, ewamu n'Embogo Mubiru, ewamu ne Kagwa be bakutuusa ku programu eno, ne Musokeru Kwago ku kamera eno n'okutereza ensonga ezo zonna. Tujja koma olunaku olw'enkya tovaako for the greatest good of Africans. Africa y'Abafirika ekyo kyonna bakimanye. Yaffe aba Ali Kiblan. Black power ashe. Wherever you go,